Saginya nendo binge chimotoka ekizikirizo omuliro. What about a full government? Einaba cabinet ministers, einaba state ministers, einaba MP neremo kolecho. Deliberate ye bana basajja tebagala bwagazi koleransi ya feche mu ino kukiriza. Era bino byendi mukola banyivu mbalabisa. Nkwaniriza gwe mukwano gwaffe atugobera era nga nkujukiza nti subscribe atitewera biro kunyiga akadde osobola okufuna notifications lwetuleta videos mpya mu namateeka wa National Unity Platform Shamim Malende wetwogera tebamukiriza okuyingira munda eyo Masaka Police Station awali Honorable Segirinya ne Honorable Alani Sewanyana kakati tujukira bulungi nti ababiri bano Baba wadde ibaruwa ni baba gama nti muteke duo kuja maso ge kwoti mutunyo nyolo bulunji chita bantu abebi jambia abali Masaka abasanyiza abantu no abawera ko mu banga eryo mwezi gumu atujukira bonye nti Segirinya ye musajja tumanya obulungi nti musajja amanyo okusakira abana kawempe ye musajja ayamba abantu bawansi ye musajja arwanirira eddembe ly'obuntu naye nga wetwogera saawa eno bamutadeko emisango emizito emisango ngeje bisere bisinga oba tosobola kutambula kufuluma eggwanga erimu oba kuyingira mu ggwanga eddala olw'ensonga nti giba misango gy'amaanyi giba gyenkana ng'emisango egy'obutujju okutta abantu atujukira bonye nti Segirinya musajja abadde agenda ebweru okusakira abannayuganda agenzeko mu nsi ez'enjawulo muli Netherlands n'ensi endala Amerika n'endala ng'agenda afunayo obuyambi abuleeta okuyamba bannansi kakati Honorable abamu abagamba nti babayingira mu parliament okuli obuli tebaagala kukolera bantu bo basazeewo ne bagamba nti kati Segirinya lwaki tetumujja ku kifo ekyo kyaliko lwaki teyawangula na kalulu ebintu bingi bye bazze nga bakola okukakasa nti Segirinya bamujja ku ntebe eyo gye yawangula naye nga wetwogera saawa eno Segirinya ali Masaka Police Station ali yeyo bamukunya bamubuuza ebibuzo kana n'akettaano bamubuuza kiki ab'ebijambiya wabajjawa naye nga Segirinya Muhammad ebintu ng'ebyo ababadde tabimanyi era nga tujjukira bulungi nti emabega kaawo katono Segirinya alabiseeko ng'ali mukaaba amaziga musajja omukulu watuukira okaaba omanya ekintu kyamunyiza ennyo ku mutima era kyamulumye kyamumenye omutima naye nga enkyala leero Segirinya alabiseeko ng'ali ne MP zake bagende ye Masaka okulaba nti ensonga zino nazo bazikolako ne zigwa naye nga munamateeka Shamim Malende bamuganye okuyingira banamateeka bategera bulungi ekintu kye bakola era bategera bulungi nti poliisi wano enyigiriza omuntu poliisi wano erimbyemu nga otumanya bulungi nti Uganda kintu kye basoka okukola kwe kukweka amateeka tosobola kumanya nti omenye teeka tosobola kumanya nti wano tumenye teeka ekyo kye kintu kye basookera ddala okukola kakati Shamim Malende munamateeka ategeera obulungi munamateeka omukugu bamuganye okuyingira munda awali Segirinya Muhammad ne Sewanyana. Stay tuned and don't forget to subscribe for more videos. Babuulya teri kitasoboka bino bintu mumbiraba ne mulowooza byakusaaga si byakusaaga nkugambye Kabaka we Dubai amini kumulembe gwa amini Kabaka we Dubai inge njale egenda batamini yaba wako ne mmere that's why bana Uganda banji nyedde ira oloza lwaki bana Uganda banji nyedde ira Kabaka we Dubai ye yasima naga bana Uganda mba wadda katundu kebayita deira olwensonga amini yatuyamba nnyo by then nga Uganda isinga Dubai negendo labe ne kizimbe kate kisingo buwanvu munsi yonna ne kizimbe ekisingo buwanvu kati munsi yonna kiri mu Dubai Uganda gye yali esinga. Kitegeeza tulina abantu abataagala nsi yaabwe. Bwe banga Segirinya nsobola okuzimba eddwaliro. Segirinya nengula ambulance bbiri. Segirinya nendo binga MRI scan. Segirinya nendo binga ekimotoka ekizikiriza omuliro. What about a full government? Einaba cabinet ministers, einaba state ministers, einaba MP neremo kolecho. Deliberate ye bana basajja tebagala bwagazi koleransi ya feche mu ino kukiriza era bino byendi mukola banyivu mbalabisa abasajja ba mwami mu 7 banyivu kubanga mbalabisa mu myezi 3 tuine dwaliro ya Kawempe North Hospital mu myezi 3 tuina ambulance 2 mu myezi 3 tuina segi box yakayamba abantu tuli mutwaro mulamba
Mumiaze satu. Joka. Wejiti. Tulina boda boda ambulancesi. Mumiaze satu. Joka. Fire brigade yeja. Katiba na basaji abadde w'emyaka ananga gamanti ebintu byamulema byamulema bulemikola.